Anita kufa tukulonda oliwo kaluru kange kati bosala wo kujolwa ne rwemiyaga olete ba face obapangiso kubaje gomba balete nja kwabya bakutenda bakutenda wano bakutenda bamutenda naye ababaka bamanyiti zino sente zaabwe zabasiga kumumwa ni bakuba mungalo ni beyanza mama alukulide kupata abererwedde okululwana paka ku nkomero ya byonna era emikono tubulako etaano bwejiti gumu ebiri esatu ene etaano nga UPC wadde hono bakena nandi agadde ne tubongako nga bwe mugamba bwenti taano naye nayanukula kakati ya wetutuuse naye twagala kutegeeza bannayuganda nti kyonna kyonna tujja kikola tulabe nga motion yeno eri debated tewali kudda mabega emikono etaano tejijja kutulemesa motion era abaali balowooza nti nno tujja kulemwa bafudde mubagambe bafudde motion yejja kubanga emikono kati bakwita kuwondowa akajegereke gali ne bozamu gotye mabega tusigadde kukunganya motion yaffe kugitereza obujulizi bwaffe okubutetenkanya obulungi motion eryoke kwa jewan naye era munzikirize tuise edobozi lyaffe twanirize tusime abo bannayuganda abekozoimu omulimu omulimu ogw'okuvaayo nga balaga obutali bumativu bwabwe eri obubbi n'obukenuzi mu Paalamenti. Neeyanziza nnyo ababaka bano abayimiridde wano. Ne Honorable Ubeni okuva Isingiro tumwaniriza era tumusiima. Ye muzira yeka mu Isingiro eyayimirirawo abalala banyweza mpali. Ne Honorable Ubeni yayimirirawo n'abalala bwe batyo nga bwe tuzze tutambula mu ggwanga. Naye tusaba abannayuganda abalungi, tusaba Speaker. Speaker togeza n'ogaana abantu okuvaayo okulaga obutali bumativu bwabwe eri obukenuzi mu ggwanga. Naddala nga Speaker yamala okukkiriza abagwenyufu ku Lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 12 nakkiriza Sacha Stani akulembere okwekalakasa okwaliwo wano mu Paalamenti. Ekibinja ky'abantu bonna ne bajja ne bayingira ne bayita muno nga bakubembe ekulo bakwata ebipande abantu abapangisi ne bagenda ne balinnya paka ku mwaliro ogw'okutaano Speaker w'atuula wano mu Paalamenti tekisoboka tekibangawo ne bw'obanga oli profesa bamala kubira oyo gw'ogenda okulaba nti ono omukkiriza ne bakujjako ID ne bakujjako ebiwandiiko byo ne bamala ne bakukkiriza n'oyingira mu Paalamenti kakati tugamba Speaker lwaki okkiriza bano bakisa kya Sitaani okujja mu Paalamenti bakifeesi abakunami abajja mu Paalamenti ate n'ogaana abantu abalungi Paalamenti egenda mu kibayita president buli lw'ogunjawo enkola ate tugigaana ogaana otya bano abakunami ate abantu balamu abajja mu Paalamenti n'obagaana tukimanyi bulungi nti president bw'ebeera set ogigoberera bana abantu abajja basasula emitwalo abiri buli lunaku bakuŋŋalira oli ku hera hotel ku Lubaga Road era n'enkya Speaker alinda kubatwala wa president enkya ku lunaku olw'okutaano ninga president bino byonna abamanyi katembo na mumanyi Speaker wakiriza abantu n'obasasula ate twagala tukowoole n'ababaka lwaki bano bakifeesi bano abagwenyufu babasasula emitwalo abiri buli lunaku wali ku Lubaga Road ate abantu balamu n'obagaana
ababaka ba parliament tebamanyi zino sente zaabwe. Twagala debate ebewo tukube tochi mu nsasanyo ya parliament. Speaker dukanya vote bili. Parliamentary commission vote ne ya speaker votes bili. Chovola ba speaker agenda wali ensambia ku kansa nti nzamonga Anita net mpade bilioni kawumbi kalamba na akawa wali. Na agenda ewa Sentai Foundation jiagambi lanti yaba kulembezeba mkastaba baba ni baba leti na mumunyagu wama baba ira babi na weleza obukadde chikumi ku Sentai Foundation na agenda kubana baku wakapira ka golf na baba weleza obukadde chikumi na agenda soroti jiabade kuruwa mukaga kukanisa na baba weleza obukadde chikumi mukashi. President babu we ngaita vice president ya lupo yasobodde kabasa ka milioni ya 2 era danga akawayo ne speaker natunula neri ngatayagala nakumanya vice president milioni 2 vice president bukazi watu ne ina leta obukadde bubiri ajje nabo ntimbaguliddemo mwe obubuzi mulunde mulunde mbuzi ne yabaka tebamanyiti zino sente zaabwe kati parliament kaho nabo sasaga bwagambi. Mulimu abali obulungi abalangira n'abali kulukuse. Abali kulukuse ajana gamba mpereza yu milioni 5 tena zone zitatu. Neba center ibona welezo obukadde 10. Je twalabide soroti ngabo bakabali ku mavivi bafuka midde. Mama, mama abasajja abatuse n'okuzaala Anita Among. Bita mama. Beba tambula kunyonyi tebavaako. Chemvabula ba release bwe janga kakati baje baga matite wali senti. Kubanga abalangira beba wadde trips. Bacha abasasula. Buli lunaku olumulu lina dola lusanvu abiri. Denereas actually. Baine naku nkaga, baine naku chinana ze babanja parliament. Kati gwe naku nkunye dombaka wa parliament. Onofuna dio notukibwa akodi. Bakugamba signinga wekwese. Twagala tukube tochi mu parliament yeno. Nolecho tubadde tusaba. Aba media. Mwakulembera bulungi abekalakasi abagwenyufu ne mbaleta. Ne mubayisa wano. Ndoza mumpulira. Aba media ne mubawerekera ne mbayisa wano ne bekalisiza wano. Kumeze no ya wambibwa na yeka tonda ya sasi na mwaji kumate ya wambibwa. Nebaita unebeka laka sana insawu zaabu. Tusaba wabewo wenkanya. Abaka ba parliament na mwaba tuuze mkubiliza abaka ba parliament bajiba saininge. Luachite ba saininga motion yene nunji bweti. Ababaka mubajukize, mubakubilize. Muba sabenti fetu waba londa, tu waba de elira. Neguru. Mlonzi ya muna agama nti, ababaka feba na njiriba, feba kama babu kumanga fetu wa sindika. Baba ganyo kusaininga. Butuwele zefu abantu wabuli jo, tusaininge elia babaka. Mchifocha babaka. Omubaka yaja mparlamenti okutesa, otyoto mukono, uwa debate. Debate, tukubaganye birozi. Honorable Sirwa anyizi tetumulina kumparana. Ne musajja watu yegabira obukadde bina. Honorable Mpuga Matia. Matia tetukulina kumsonga yonna. Wegabira obukadde bitano. Honorable Afoyo Chani. Tetukulina kumsonga steri. Wegabira obukadde bina. Ne honorable Professor Kampuri ya wewe obukadde bina. Ate bali vegano. Kuja kwa Kampuri ya nava yoti. Haa. Nzobwange nabule etanembugulia mwano. Skana. Naba kazi nemba weleze chumu. Ababaka mubagambe nti neri ababataina mukono kutuka yokuba boba kolechi siba kulembeze mubakubiriza ababaka baje basaininge eno bamenye nti parliament yabwe tebali wolwa kisa kya Anita Among. Anita Among yomukufiwandu ne irwa kuba ayambidwa fetu mulonda Anita fetu mulonda Anita kufetu kulonda oliwo kalulu kange kati bwosala okujolwana erwemiyaga olete bachi face obapangisa okubajje gomba balete nja kwabya bakutenda
bakutenda wano bakutenda bamutenda naye ababaka bamanyiti zino sente zaabwe zabasiga kumumwa ni bakuba mungalo ni beyanza mama alukulide kupata abererwedde okululwa napaka ku nkomero ya byonna tajja kwekeka mabega wabakifesi bano aveyo buterevu era mbagalize enkya abakulembera abatwali mu state house nga bwabagambye ejjo sente tezatuuse ate nekifesi ono mugezi kwa abiri abawaka etaale 15 na zedi zono kifesi he's very clever yabonde ko 15 etaano kisa kya sitani na zedi za mumpali tumita wakuzanya ne mugezi mwana wa kibuga na ye yefula kyatali tealondebwa abalage identity card ye ntina akola mu state house ngabwa agamba he's a charlatan just I take his amazo kufera speaker yefude kyatali na ye tulindiride ne sanyu linji abatambuzi abajanga 23 July muje mwetwe gateko tulabenge ensonga ya corruption mulwanire bweru nafe tulwanire munda atoba babaka bafuse batalabwa obwongo bwabwe honde bwagambye nti babwazika oli nabuteeka mu mpale oba musikati natambulako nabwo bwamala nabu badiza nabuteekamu nga batuuse musawa ya kantini nga kakati tuukayo waggulu olaba ekiri eyo waggulu mukama abakume mwebali nnyo mwebali eddala thank you.